yoga mente kwa ngala Iran esamba za mwure kwa nagaraga ndi Russia enemi zinga ejo mutawane jake Republic of Iran jambe ku Iran singadala ebe kwa da kuburumbaga nyokufa mkwa ngala ezahiri okusoro kula na kuburunji Iran biwakaniza Iran egami ni binasibu tufu egami intifetisu wala burunji nyoku enyeleze vyo kuendabia fi kuye naba tulumbi obani obani tulirede kuyo nebi gendo kuja kusonga zo nabi zinatambula wabude rasa tinaba kutuwa kubi ya kurwanisa na fi rasa tetine vya kurwanisa vyo na vya mani betu jewa wakati musonga zo na muna fi ngabi zikenda nga zitambula aneo gede bigambo bino abyo gede I ambasada wa Iran mchina chama nga magati ya abyo gede nangama na yefe tulirede kubi kwa atakana unu kutulumba obano urutalo na weruja atulumba kutulumba tuwatali kuweza kuma biga ya biyo gado na kuregulo ngali mchibuga niyo kwa mita Amiri Saidi ya biyo gado auliriza nurecho auliriza nga tutemi demuka tonau wano kuchenda mubili katuengisa tufama kwetuli tuwele vice president mumaso na wawula Kenya neliwa na mubi wabufuzi hey. Eyo Kenya mujirawe yo na yese mwicha kulabira kumbia ufuza ni muafrika sajia bajizo gena kakana nga vice president nga bamu nabi demasu kwa kati wunu professor Kithure Kindiki bamulese okuda mubigere bia Rigathi Gachagua abade vice president gwanga liye Kenya unabada kulanga cabinet secretary ilanga abade avunanzi wa kukunu na gulinga kutambula nurecho so Kenya bata ambude tambude weba tubali hakati manda lina yogera kuwanu nimba gama ndi kabaka wabu nyoro ngembela jari musinu unchi kingi wabu nyoro mbele jawadi na jogela kuru icho wede nga sinu unji bamu ita Luki Labashaija Agutamba Solomon Gafabu Saiguru Oru Beleberie na ye amure gagano mbaka parliament waka Sambia kaunte mbamu ita Dawudi Kabanda avudeyo nakakasa nagama nti kabaka wabu nyurubamu nonyeyo ni wabu mtuwala ogendo kujanjabwa ni wakani president yu Kaguta Museveni ya wadeyo enyonyi ya helikopita enone kabaka wabu nyoro kingi Luki Labashaija Agutamba Solomon Gafabu Saiguru wabu beleberie agenda janjabwe ni wakani kabaka wabu nyoro uwade wata nikango woku saga bwata nikila kusenyiga nebuja senyiga nafuka senyiga na janga akula na akula buyavao na ingiza mwechi fuba okola nekufuko kolola nokola nekufuko kolo gendo kakananga agude kundiri nolecho tisa kwa mbaka parlamentono Dawudi Kabanda agan president Museveni wade nyonyi helikopita ni wanu na kabako no king wabu nyoro Agutamba Solomon Gafabu Saiguru okutwalibwa okujanjabwa ng'embeera ebadde etandisogenanga buli lukya yongera kwononeka singa muwala bahaja akakuoza wanu namutwalira eddagala ly'ekifuba songa kikabaka ne mulubiri tiyandivuddemu kugenda kujanjabwa ajatwaliddwa n'olwekyo mawulire gabwe gatugali twebaza gavumenti olw'okuba nti yavuddeyo okutwala kabaka oyo King Solomon Gafabu Saiguru Gita Agutamba wabu nyoro mutu wala mudwaliro okulabanga awuliriza atambula bwatu awuliriza mugwanga la Bangladesh Bangladesh ebintu byono nekede aliko mukulembeza wa Bangladesh ajuka ndi Bangladesh nakwezo banansi bayiwa kungolo nebe kalakasa era byagenda okugwanga abade prime minister gwanga la Bangladesh bamwitanga Sheikh Hasina ngo bukulembeza abusuddewo na yolekele gwanga eri abuhindi jali nokutuka olunako olalero wabula uwulia bino nga kooti mugwanga la Bangladesh kooti ni ateke bwawo emazo kufuru ebbaluwa bakuntumere omukyalo ono Sheikh Hasina
juga alimu India katuotogelida emuichi zake baroba kuntumi bamu agara e Bangladeshi emisango jamu vunana ngabaga mandi wakati mubukulembeze baba demu yenyigira mochita abantu echaru mbisera bannansi nga bali kungudobe kalakasa okwe kalakasa kuno kwali umutandi kwa umaka guno okwa vake gwanga okufira bintu bingi sina chindi neke nyokuva mbukulembeze kina juke nande okwe kalakasa kuno kwa manyi mugwanga da Bangladesh akwata andika nga kuva kuba izi abage na maso kungoro kwe kalakasa mpura nga baga mandi bweba amale emisomo jabwe emirimu jabula nikole eriwo yogaba emirimu mugwanga la Bangladesh ndiri muche kubira erecha dilani bigena nga bitambula ogenduka kananga n'abantu bakweyunzeko ne bagamu muchala avimbu kulembeze nga baga mandi mukwe kalakasa kuno kwa manyo kwali mu Bangladesh kwa vaka abantu abawera lusanvu okufira obulamu bwabwe ajuka ndi Bangladesh yafuna obwetwaze mu mwaka gwa 1947 mugumu ngobwetwaze buno buva ku gwanga era Pakistan era India eyamba Bangladesh okusigala n'okufuna obwetwaze bwabwe Sheikh Hasina yadduka mukulembeze bwegwanga la Bangladesh nga ennaku z'omwezi 5 naddukira mu gwanga erya India era nga Narendra Modi ye mukulembeze gwanga la Buyindi nga Prime Minister yamuyamba okuva mu gwanga eryo okudduka okwolekera ensi eyo era kati obukulembeze mu gwanga la Bangladesh bwakwasibwa omu ku bannabyabufuzi bamuyita Muhammad Yunus yali mu bukulembeze Muhammad Yunus ono yali awangalya mu buwanganguso mu gwanga la Bufalansa naye bannansi ba Bangladesh bali bamwagala nnyo jjukira nti Bangladesh 99 ku buli 10 basiraamu kakati Muhammad Yunus ono yalina enkola gyeyateeka mu gwanga la Bangladesh gyebayita eya jebaita wadoi kwa jatandika mugwanga la Bangladesh enkola yoko jamubu avu ogene ni wewe yoko kasete nokola nozayo ya bajita ya microfinance ya jita andika ne kwa taka tina kwa ni banka ya amani kadi yali mu bukulembeze bw'eggwanga lino erya Bangladesh akadi omulamuzi gwe bayita Goram Mutuza Majumdar yalagidde omukyalo naleetebwe wakati mu kuvuna n'emisango egy'enjawulo n'abantu abala 50 nga ne mukyala ne Sheikh Hasina kwali baagala okuvunaana yafulumiza ebbaluwa bantu abala 50 abaliko abalina okuvunaanibwa naye mu ebyo byaliwo nga tannaba kuva mu bukulembeze mu ggwanga ero omukyalo ono yakulembera ekibiina ky'ebyobufuzi mu Bangladesh kye bayita Awami League Party mu ggwanga ero era nga kyajja kikulembera eggwanga wadde eggwanga badde alizimba ennyo kubanga Bangladesh emu ku nsi ezibadde zikulyako speed y'amaanyi mu bintu eby'enjawulo akati mu balala be bafuna nabo kuliko mutabani we gwe bayita Sajib Wazid neka nyina vuli na baka insonga za yogera wakati mu buli kimu kyonanga bakitambula awuliriza familia ya Bangladesh umuchano ni Sheikh Hasina agamba niyo ina mutawana gonna mwetegefu kwengangana okusomweze bakonna era mwetegefu ogenda maso yeke nyini avunani bwe singa ddala obukulembeze bwe bwali bwine mweso biji bwakola agamba nti umuchano ntaina kyonna nsobiji akola mubukulembeze bukuja kuzimba eggwanga la Bangladesh ogenda maso ngero kulitambuza Minister of Foreign Affairs alikuwa lunako ulalilo bamuita Muhammad Tawhid ya Minister of Foreign Affairs mu Bangladesh Muhammad Tawhid agami nti bagenda kwa ekisoba kachona okulaba nga bakomya Sheikh Hasina okuva mu India mu ggwanga eryo kubanga barabire dalanga emisango gina wele nemba na jo era akakokote ni yawadde omukyalo no omwezi gumu abere ye kenyeni nga yerese bobina gana ebina dirira nga bagamba nti amanyi gakozesebwe okulaba nga dala asobola okujja mu nsenu eitwa India okuziba kubutaka e Bangladesh okole nemba na emisango gwanga alidduka myagenda tesikide kanyebwa bamugamba jangu olw'abantu lusanvu bafa mukwekalakasa nga gw'olagidde polisi majene ebirala bitirimbula abantu abo obagugumba ku nguudo.